ky'owulidde nange kye mpulidde. Nkakasa tuwulidde bulungi. Miliyoni wazindaba 10, 18. Zabbiddwa kwani? Tezabbiddwa ku muntu wa bulijjo. Zabbiddwa ku mubaka wa paliyamenti. Ow'ekitiibwa Ssegona akali amaggwa. Ono twogera ku former chairperson wa PAC. Public. Wawulirira bino byonna bigenda mu maaso mu ggwanga. Ensimbi y'omwe w'omusolo etotoogana. Wawulira nti ow'ekitiibwa Medard Ssegona akali amaggwa. Omubaka wa Busiro East baamubbyeko ensimbi eziwera ddala obukadde 10, 18. Ssente zino bazisanze wanno. Bazisanze mu Motokaye bwe yadde agitutte ku Washington Bay Okujooza. Ye agamba nti ba Kanaabe baamulabiriza ne baggyamu ensimbi ezo. Bwe yakizudde nti obukadde bwe 10, 18 bubbiddwa, yadduse emisinde ku poliisi n'alipootinga era okukkakkana ng'abakulu bano ababadde bagambibwa okuba nti bazitutte nga bagombeddwamu obwala. Tukyali mu ssaga z'omungami Mathias Mpuuga Nsambola okubba obukadde 15,000. Ono obukadde 10, 18 naye abutambuliza mu mmotoka. Bwe tugamba yabuliddwako ensimbi ye chairmani wa Kosasi. Ensimbi ezo yeebuuza nti gwadde musala gwe nga zimusasuddwa n'asala wazitambulize mu mmotoka ye. Buli omu abyebuuza tabitegeera. Bannayuganda bangi ebibuuzo bibali ku mimwa nti bo bano ensimbi ze batambuliza mu ngeri eyo bw'etyo bo baziggya wa? Wulira bino biwulire tubiwulire ffenna. Ekitongole kya Crime Intelligence nateete nga kidumirwako Emikisha Maclin bakuta avuka basatu ababye ssente z'omubaka wa Busiro East Medard Ssegona akali amaggwa. Kigambibwa nti Ssegona yatutte emmotoka ye ku Washington Bay ku Lwokutaano n'agiwa bakanaye bajoozi nga ne babbidde ssente ze nga ziri obukadde 10, 18 bwe yakomyewo okutunda emmotoka yasanze teziriimu n'agenda ku poliisi ya Lubaga Road okugula omusango era naye yakwatagenda ku Crime Intelligence abe nateete batandika okunoonya avubuka bano avubuka kuli ku wasimu Judani. Ky'owulidde nange kye mpulidde. Nkakasa tuwulidde bulungi. Miliyoni wazindaba 10, 18. Zabbiddwa kwani? Tezabbiddwa ku muntu wa bulijjo. Zabbiddwa ku mubaka wa paliyamenti. Ow'ekitiibwa Ssegona akali amaggwa. Ono twogera ku former chairperson wa PAC. Public Accounts Committee. Twogera ku chairperson wa Kosasi. Munnamateeka omukuukutivu. Bakanaabe batutte miliyoni 10, 18 nga tebaziggye waka. Zino nga baziggye mu mmotoka gye yabadde atutte ku Washington Bay eyozebwe oba elongoosebwe. Waliwo ngambye nnuwa mutwe yo diversion ne mubuuza diversion kuti. Ku treasurer wa NRM Nekesa Oundo eyayingirirwa abakuumi be ne batwala ensimbi za Uganda eziri eyo mu buwumbi n'obuwumbi ne kakati ongambo wa opposition atula kakiko ka parliament akalondoola ebitongole bya gavumenti n'ensaasaanya yaabyo. Ongambe nneme kwongera ku nsonga nti miliyoni 10, 18 zasangiddwa mu mmotoka ye. Kino tekyandibadde na topic of discussion era kyandibadde diversion singa kyabadde ku muntu wa bulijjo. Naye kati look ensonga endala yino ow'ekitiibwa ono Medard Ssegona y'omu kale ye ziyinza okulabika ng'ezitali ssente nnyingi kubanga era yayogerako nti miliyoni 5 ow'ekitiibwa munne Mpuuga ze yatwala si ssente. Ssente ntono nnyo. Kati nze wembuuliza kunekeza twakuba omudomo wano nga temwatugamba nti diversion. Kati no diversion ekujja kukinga Ssegona wanu ye kennyini yabadde aganye poliisi okupublishinga oba okuteeka ensonga eno mu mawulire. Sooka weebuuze lwaki yabadde aganye poliisi okuteeka ensonga eno mu mawulire lwa nsonga naye akimanyi kikyamu. Teyabaddeko kikyamu si kituufu.
There are some proper channels omuyino kuyita ensimbi. Ne most cases sente ne tambula bweti. Nti omubaka ono ekitiibwa bwati ne bwati yasangiddwa n'omusimbi omuyitirivu bwe guti mu mmotoka. Kitegeeza sente zino either ziba zigenda kukutula diiru ezitali mu mateeka. Tugambe nti Ssegona yabadde ayina guno gwabadde munyago oba guno gwabadde musimbi nga gulina diiru. Nga gugenda kumaliriza diiru emu nga gulina gulina kuweebwayo mu mpeke. Kino kituleetera ebibuuzo bingi nnyo. Eno nti abakulembeze bwe bati si bwe bandibadde batambuzaamu ssente. Kumanyi kikitegeeza omubaka cheya pasoni wakosase ogamba nti emmotoka ye Kanaabe bagibyemu miliyoni 10, 18. Okisanga Uganda wanuka togenda kukisanga mu nsi ndala nti minisita emmotoka ye bagisanze mu ssente bweti niwe wano Uganda woka wogenda okukisanga ngera mugamba tetwogera ku kino guno gwabadde munyago nze mugenda kunyiga nemba bulira ekitufu guno gwabadde munyago era ne ssente yabadde byegenda okola byonna nga tebiri mu mateeka Dichovula wanuwe kufuwa kufuna salary. Waluwe proper channels inadala haba kungu ba government. Obaba kulembeza abali public offices. Waluwe channels sentezo kweziita. Sente yone ita matanka neweti nti ulia atambula ne add cash. Nga muntu wa holding a public office. Waba we chitali chitufu. Diba baby tiba ya fe. Muna ye muna mateka. Na ye. Omuntu omu. Chief Justice Wegwanga dino owini dole. Dole agenda na agamba, if you steal from a thief, you're not a thief. Kakati nawe banabana Kanaabe, abatutte ssente zino in fact tebabye, kubanga batutte munyago. Kubanga ssente zino nazo gwabadde munyago kuba ssente eri mu mateeka. Essente eyita mu mikono emituufu. Niyi okutugamba nti omubaka wa nupu atula kakiiko kakosase mu mmotoka ye babyemu miliyoni 10, 18 emabegako nekesa owundo treasurer wa NRM bamubba biliyoni zisoba mu 2 ewaka.